Mu lukiiko lw'ekika olwatudde terwatalizza naawe omugenyi ensonga nnyingi ezabaawo ezigenda zimalawo eby'oluggya mu wazannyiranga n'oggwa amaddu nga walyanga engege ey'omuwula ng'okyadde ovudde okutabaala naye kati n'amagumba ogayoya kuba nago ensimbi buwanana kuliko amakubo ng'owuukeera yene ewaffe gaazika ageerabirwa ow'ekibuga enkuba emucunya yene mukuŋŋaana muteesa ensonga ezinaddaabiriza enju yammwe tiyagaasi gwe gufuuka omwenge mbu beetonze baamanya ebyabasoba togenderedde ondekerabbwa kati kankungemmwe mu kuba engalo waliwo omuzzukulu eyeesigika mwattu teyeemotyamotya ng'abalala yampeereza na wano omubala people power ne gufuuka eŋŋombo akumyekumye abaana abooluggya ebuya n'ebulembu muganzi era bangi n'abagatta ennwana bambi banunule eggwa akaaba yasooka n'abanga asaagirira ekyaddondo n'akubayo embuga ye kyeyava avaamu omwasa omuzito nti lino eggwanga lisaana kuyamba mu muwamatu yazimba ensonga mbwe ebyenjigiriza bifuuke matabuta mbwe era mu biro bye tufune eddembe nga ne bwe mbayita tutuule ku butaka teryatukuba mukka mukambwe ng'ebyobugagga biri mu ttaka kinaaba kita nga tufunye ku nsako teri baajoogana tulinnyako anti etteeka liramula ensonga tube balamu nga tufunye eddagala abavubuka bavimbe kikabuka bafune emirimu bafuuke babede bingi byayogera birimu ensonga ye nga tombuuza ani oyo ategeka era nkitegedde nti olinda ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Nuupu kyekika amwasibuka ambuleera ne gubeera omumuli olwo people power ne guba omubala bw'otuuka Kalulu ng'osonga ambuleera yeeraga Kyagulanyi yeeneetubikka tuwone ekyeya gwe tolaba nti tugenda kunyumirwa londa Kyagulanyi olaba ekintu bwe kyegiriisa tufuuke matabuta bunyisa enjiri etuuke ku balala tusisinkane mu lukiiko olulala Maseruka the Poet ndeeta ebirala